Wabula nze nkugambe nti leka embwa ekole ki? Eboggole yasame. Si kivumo. Kati nno awo kale tuvuddewo. Ogwo mu mpozaayo osoose n'ogamba teri musajja bbibwa. Teriiyo. And if she ba snatched someone who's a guy, the guy was also willing to be snatched. Ye kenyini aba alabye nga kyasaana okuba. Olabazanira abakazi bangi ng'otambula awo agabana egayo nampaamu nange muwaamu. Obalaba nabangamba. Nokera ku makya n'ogamba nti ne bonaayagala nkuweemu sijja kuwaamu. Omusajja omutuufu asalawo. Ekyo kye nakwagalako nti onsoma mangu. Okitegeera. Era olaba emba ntambula bweti ngamba sigaba ku masannyalaze. Twala omukisa okutegeeza nti ffenna tuli bazadde ono omwana si ffe tumukuzizza. Gwe ayinza okuba ng'olaba nti omwana yeesammudde nnyina yakoze ekikolwa ekibi omuzadde nga yeyeesiba ku mwana. Omwana ayinza okuba naye alina obusungu bwe ku maama okusooka omulekawo eri ebbanga nga teyamugamba nti ajja kulwayo bw'atyo. Ayinza okuba banne bamumenye nnyina w'atakoze eki? W'atabadde ng'amusanze yana ayina ennaku ye ku muki? Ku mutima. Obanga yasanyuse nnyo nga bw'atyo bw'akola ki? Bw'asanyuka. Bannange muleke kujja ku bukyayi ku bantu bakulu mu bukize ne kuba ki? Kasita gwe abo bakusanyukira owasita kyamukole ki? Muleke. Ye yamwezaalira tasula wuwo takusabye buyambi n'ebbanga ly'amaze nga taliiwo tokyalidde ku mwana we. Nti engeri gy'akwetaaga ennyo ne w'atabaddewo ogenzeyo n'omuyambako kuba ki? Ku baana be. Kati mikwano n'olw'ensonga ezo. Mutuuzeeko obubiina bwammwe wansi. Mususse nnyo okuyingira mu bulamu bw'abantu munda. Okitegeera. Kyonna ye kyaba alabye nga kyayagala ku mulala kyagenda. Kunoonyeza kyasinga ku ki? Kyasinga ku ki Nalongo malayo bagenda kuwuma. Anti ddala omukisa okutegeeza. Nti obulungi bw'abasajja bwe banoonya. Tebuli ku feesi na kabina buli musajja alina amagezi. Tebuli ku ID. Bangi abaziina nga baziina bimansulo. Bangi abalina feesi ennungi nga be bakola buli wamu. Nga si baka abantu. Naye omusajja abayo ono bambi kakazi ke kano. Naye omusajja asobola okutunuulira obwongo bw'omukazi. Ate gwe ani agambye nti mbi? Era oli asobola okugamba I want to be part of it. No. Ekyo mwagadde kiteeka ku shibbo olw'okuba yakakola so nejjula. Kati mwawulira bubi kati ennugu ebaluma. Ajjuza atya? Kubuuza biri ku social media. Anti abo baabitaddeko balina nnugu. Ye yakava mu sheya yanaamiriza eggwanga yakawala ne kalyoka kanyuma. Banne yakawala kanyumira olubuto akonyabula. Kusho. Oh. Opasta yagamba she looked like a mermaid. Ne katakomawo. Kati sawa zino kali kenze kuzaalira Canada. Fenna tubyagala busobozi bwe butulemesa. Kayatawa abakazi kye bakola mufojo kukkiriza nti mukazi munnaki musinze. Awala na muki? Muwalane. Siri shibaholiki. Naye oyo omuwala abonyebonye n'obulamu bwe ng'ensi emulaba. Tewali nsonga lwaki lwatandise osanyukako. Gwe oyagala okugyayo erinnya lye epanvu oli musinikire. N'okuvuma ovuma. Muleke kubanga naye. Nze nno nange ndi ttiimu shibaholiki lwaki. Aye abamuvuma tabamanyi. Baali bagamba mbu avuga Saidi C. Mbu Saidi C kuba abasajja be ba Saidi B. Mbu kirabika Saidi C, mbu kiki. Era ne ku konsati ba Saidi C bajja bangi. Bagenda okutuukawo ng'omwana ddala ebintu yabikola. Ali lubuto oba baggwamu amaanyi oba tebaggwamu simanyi. Naye nze ne ngamba olaba omuntu nga ensi yonna abadde bamugamba feminisiti biki. Yasazeewo n'afuna olubuto. Oba yabba, oba teyabba. Kwebaza Katonda eyamuyamba okusalawo ekituufu. Bw'abanga neyeyambula abaali bamwesibako. Bw'abanga shiba yabba omusajja nannyini musajja wa ddembe omutwala mu kkooti kuba byebulaaya bya mateeka. Era nzi be nali mugamba nnali simuvuma. Ne waliwo ebigambo ebitalina kwogerwa musajja mu maki? Mu mawulire nga tekikwawula ku bakazi. Ate era bw'obanga weewaanira ku bakazi b'oleseewo nga bo bazaddemu n'abaana. Waliwo ekika ky'omukazi kyotayinza kuyimya n'ogamba nti kennafunye ono ono afuniddwa ensi yonna nga yona eri mu bizibu. Naye so omukazi gwe yali afunye yali mukazi maanyi. Andi yali serefu bagiyita ki? Full package. Kati lwaki yamuleseewo? Kati yafuuse empute package kye kyamulesezaawo. Full package yaleseeyo yaki? Ntwala omukisa okutegeeza zanira abasajja yamu n'akitegeera.
teri kimala mukazi mu nsi. Ali omukazi gw'otunuulira. Buli lwamuwa ekintu, enkya aba alina kyeyali kyakola ki? Wabula omukazi akwagala talina kimutamumatiza. Ne bw'oba ng'omuwa kikomando nga ye omutima gwo gwanzaniro gwayagala, akirya musanyufu bbaawe kyakola ki? Kyasobola. Naye gye munaakoma okwekaniikiriranga ku bantu mukyafuna ebizibu ebikola ki? Ebiwerako. Omukazi alemye batoopu bataano. Nga te bonna abaleka bali ku ttaka n'abamu bafudde. Nga gw'ogamba gwasanze ngu edo oli ku ttaka. Kyogenda kumuwangula. Kandi oyinza otunuulira omukazi n'ogamba byonna noonya mbakazi ono Katonda abimuwa ogwo. Oliba liiso alirina. Weguba mubiri banaalongo munaana. Webafinga. Kwegambanga buli kimu kize mu full package. Kitegeeza webansujju. Naalongo malayo kamera giteeke mu naalongo ya manyi. Ntwala omukisa okutegeeza nti si buli muntu tebamuwasa. Olaba ali full package nga wamusanze alinga kitengejja ku mazzi kitegeeza yaliba ne package ye. Ky'ova olaba naawe omusanze mu myaka ataano n'omukunyula kiisi ng'olowooza ofunye kyamagero abalala bagirabanga geyeena. Ky'ova olaba abasajja bagamba omukazi yanziba yanziza ku zero buli lw'olaga omukazi nti osobola kubeera musajja wa mantaala ye nga kukolako ng'amateeka g'ekikazi bwe gakola ki? Galagira gatya? Amateeka g'ekikazi buli ky'osobola okujja ku musajja kitwale. Nena Hub Mouthwash Lidegali tufu Yenega kasamu kujanja menduwa deza amanyo Amanyo kwa kuruma Bosa ye chocha Obeji nyo kwa kaka sanyalala Bosa nyo bamoru saisai Obo gaiza ludarumu Senyesa nena Na iwe gende deza abafere Teba kuguza kapa mkutia Musange mfama sazo na Nena Yaka kasiwa National Drug Authority Auzubillahi minash shaitani rajim Bismillahi rahmani rahim Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nze Haji Yasini Kiza omusomi weddua Nkola kumisango Bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala Abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna Akabi obwavu Atalina mulimu ebizibu ebyamaka ebyemmaali Omukisa yagenda e Bulaaya okukola Toyina mirembe toyina mirimu Nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja Osobola okukuba ku nnamba ezo Ali ewala Osobola oyita ku WhatsApp namba zange zizola bakusikuliniyo Almutawa Enterprises Limited Bano bakugunyo msonga za real estate season na Oyagala kutunda oba kugula taka Wekwate Almutawa Enterprises Limited Tulina proti ya zenja ulo Enteke bulungi Atenga ne bei yazo Esubu kila dala Ensonga zoneze taka Wamuna ukulikula kulanya Tuzikulako Tugula sakono kutunda mayumba Era tusoroza na abapangisa Obu kulabirire nyumba zo Abakozi bafebo na Bakuguka Era bakozesa mazima merere Tusangiba kuhoima road Nasa na municipality Wachiso district Esimu 0753-3-9-M Oba 0705-9-93 Tufunda ku WhatsApp Plus 0753-3-8-8-5-9 Focus 360 The final channel kori Lovers Republic Nena alongo chitone Na mpijia moko msajja Gwendi na ye olina kuruwa lero Ngae na bagamba anti buli week tugenda kuba tukola sheyo oba ayagala oba tayagala neno ngana abagala okunsi bakola butaweera kati ona akola nani nga zijja mukomera wali omuyimba mitanga vibes kati yayimbiranga mukomera nakola nezi video wako gamba naalongo sentest to badiraga batuya oli mukachi okukwata obukwasi oli mukachi naye Naye naalongo nawe oyitiriza okuyomba buli lwenzi gya wano owo olina gw'oyomba naye waki oyomba n'ensi ofaaki n'ensi nina omugwe ennyomba naye ate bayiza we yannyombesa ani ne wali obeddekaawo omuntu ng'akola ekintu kye mu nkukutwe n'okitegeera ne kimuluma nnyo kati ng'ayagala pulovinga nti si kituufu teyategeera nti wajja n'ekiteega abaana mu kommenti baateraho naalongo tayinawe waddaaka weewo waddaaka to alina abatalagira abangaza mero n'asirika nga kumanyi kwatudde nedda kati njagala bandabireko nti nze nyina abantu bangi abatanjagala ng'ensi ebalaba omanyi omuntu bw'aba akwogerako ekigambo n'agamba nze nja kkulaga abasirikale bange bajja kkulasa omuntu ng'akulaga nti omuluma n'okkuloga aba asobola ne mmwe omuntu n'ebbanga lye mumaze ng'abantu banjuuya nti mbadde ki kitegeera n'enzala n'omwana n'atera n'omuzzaako Waliwo abajja wano ne babalogaloga mu myezi egi. Ne babawangulira. Ne mutaddamu na kumanya oba we bali. Naye nze wendi. Anyway, Lovers Republic gye tulimu. Almontawa Enterprises Uganda Limited ba Real Estate basangibwa Nansana. Nana Habo Mouthwash basawo ba kamwa dagala lya mannyo
gwalina manya aganyenyera alina bibune bireto omusayi obuzibu wonna obw'omukamwa nana abasobola okukimala ekyo gw'oba okozesa mufuwemu afuwamu amawunti emala twalako ng'eddakiika ng'obatise osenje bulungi ekyovu kijje eddagala lisobola otuuka buli wamu ojja kunneebaza oluvannyuma then ajiyasini kiza musomi wa dduwa agezezaako buli wamu nga bikyagaanye gezaako ajiyasini kiza akusomere ku dduwa naalongo tukyalina supatayiti oba kakati twafunyeyo omanyireero gyozeemu ka vaginitayiti kalungi abasajja mufune kacyaja kacyajingirawo n'oli omuntu mpaka kuwulira bulungi si kuwulira bubi obikyusiza muli mpaka kuwulira buki bubi mpaka kuwulira bulungi tuyinawo kalbino ng'abantu abakazi mbadde mukozesa bazita famire tuyina petayiti omusajja bwajje waka n'owulira ng'olinga alabye omutemu kefunire naawe oddemu osanyukeko nga buli wotunula bwoti osalizaawo ng'asembera eno tulinamu abakalu nga bakala nkolinga oluku wonna w'oli abakaluweyambeyambe abafuna ekyeya tukutuuseeko akantu ako waliwo n'akantu akalalako enjagalo bawera kubwerera abakyala omukyala yenna nga bw'otunula ku nsuju yo yaseebetera tekyaliwo eringa kano akantu funayo obudde buli kanaku okole ebintu bibiri nga bw'olya bw'onyumirwa oguleyo kayogati ensuju endeera bw'ofunayo kayogatiko nywako akasigadde omasaajinge wano ewaseebetedde waweddewo mubanga etaide nojja kudda kwebaza ng'ensuju etandise okufuuka ekitombuuwa omuntu kirunyina jja okulaba kyazze okulya nga kikangakanga yogati ageza ensuju naalo kasitomu omukolo otya omasaajingako bwoti bumasaajinzi temumuteeka ate munda mu puropati bannanimunyi wa yogati tomuntamizza ayi kati atawo muki abantu baweebwena nsujju kati ate mbu yogati nedda likasiru naye kyonna kyekiri mu kikole enamba y'essimu naalongo eri 0753 53 63 34 ate ajja timaloboozi abalinze mwabazadde abaana bawummudde muleete abaana tubatuuze tubasomese ajja ti abayingize ensika ayina ebyayi tomujja kwejjusa tugende mu maaso ajja ti maloboozi agaba ku mulimu ogwa tetukulaba ogambye abayingiza ensiko oyinza okubeerawo nga nze supporting director abayingiza ensiko abaana kugamba abazadde muleme kuleka abaana kubeera byangaala oyo isa jo twabadde tukola nagamba jati yajja n'enkumbi nemugamba kyapagonya oba bagiyita ki horizon kati ogaseeko ensiko anyway Sabas Republic tuba tujirine naalo tonjayuyizaako sinze nkututte ku poliisi twabadde bakukola saawa bbiri ziizino saawa mwenda tetunnabaako kye twakose mwanange uganda empuuba tulabanko n'omuntu nga bwakubonyabonya nga bwajja bwagamba ngaani akulondola ngaani akuliko ggwe akulondola bweyewakana bwakukolako ebikolobero bweyeegaana anyway waliwo ebintu ebitambula tulina emboozi ya shiba gwe muko omusajja ojja kuginyinyonnyola tulina emboozi ya sitesha mayanja etambula ku tiktok osaidi ezo mbu yakomyewo n'atwala essanyu eringi mbu ng'omwana tamuliiko eŋŋamba munnaye nja kubuuza tuli mu Lovers Republic oluusi osobola okubeerawo ng'abaanawo tebayigiriza kukyamuukirira naye social media nakyo ekipiikinze tutandikire wa tutandikire ku sitesha kirabeke kyekyangu sitesha yakomyewo akulikeyo ku kyeyo agenda okudda wano ng'emboozi y'obulogo esitudde mwanyinaze kalo nantomugamba nasimatuka eddogo simanyi lwaki yadidde mu bizibu soyakalo yaggwa tennaba kuggwa yeri awo mu maaso naye emboozi bwesituka tikalo nantro ng'ategesa ekivvulu asimatusa eddogo sitesha ate gwe balumiriza nga nayazza agamba nze nagenda n'emekka nengamba nze sisobola kuloga ate wuuyo tumuliko kati mbu yagenze ku ssomero omwana we n'amubadala kansooke ensabire ekkalo shoye etambule bulungi kubanga mwana muto ate kuba mwannyinaze yenanto olw'okuba nti mwana muto ebintu bingi byakyalina okusobya nga tumusonyiwa ngenda kubaako kyenkugamba zanero nti omukyala sitesha buli muntu alina bwamujaajinga
kubanga abantu bagamba sisa tayina mpisa na yeye ndo alomukisa kutegeza ndate jo sangwe na bagamba anti namwogera ko tayina mpisa watagede jengeza ko kugamba tibuli muntu bwota mufana nilangabwa ayagalo fanane yaba ako cha kutumba bwobuzo omulalango ofuka midde yeno tamufuka amirira era abako cha kola chi cha kutuma cha kutuma naye stesho yo simumanyi nnyo naye ninanyenya abantu abali babeddeko naye abantu babasinga bagamba omukazi oyo alina omutima omulungi ngajati bagamba ali pyuwa kubanga abantu ninanga edanga chayimba nga nyiza nnyo abantu ngomuntu mugamba ekintu nze kyengali abantu kyekyo omwami omuyi yafa kati bamutanga mulwana nangamba ebyaddala ofaana toka kwa balabala nangamba stesho atakweka bintu ku mutima omuntu wamunyiza amugamba ekyo kigwadde ku kiki kukirala kyampaliza okulowooza ku stesho olwokuba oli aŋŋamba mufaanana wandi tunaje omwesente emu wetwesanga twali tulina wetugenza okutetenkanya obulamu munenemukko naye era ne figures ezo nemusinkana naye oyo omukazi ali pyuwa kyensobola okugamba ali pyuwa nnyo naye ebiseera ebisinga abantu b'emitima emirungi ensi ebasasuza bukyayi olw'ensonga nti Katonda alina abantu babayagala babonerere gwe n'obayambako obutabonerera kyava kusasulamu ekyo ensi okunyiigira yadde nga gwoba wakola kiki wakola kituufu kalina kubaako kyeggamba stesha omuntu yenna yenna bw'agamba stesha alina empisa embi waliwo abagamba nti alina ennungi ne buli muntu alina omuntu gwe mutasobola kukolagana naye ogutali musango nze nyena abantu besanga talina kyankoze ne mpulira nga saagala mbuuze ne mpulira nga munyiigidde nga ne bwe nneekaka mpulira nga saagala naye nga semuvumye nga sina kyenkoze nga nnina kuvaawo n'ebiteega byange ne ŋŋenda oyo nga musayi gwaffe gumukoze eki gumubodde kati omukyala oyo yagamba nti stesha yamugoba ku stage n'ebibiri byanjawulo nti bw'oba oyiga ekintu omwami minisita kyeyayimba sa n'agamba nti wabula wankuba emisipi eyamukuba emisipi egyo alina okuba alina kyeyali ayagala ategeere oba atereeze so si lwakuba yali amuyinako empalana oba si lwakuba yali amusinga ti ensonga lwaki yamukola ki waliwo omukyala ono yagamba nti gye nvudde tebibadde birungi kubadde kutetenkanya nnyo kitegeeza nti mu bye yayitamu waliwo abamumako siteegi waliwo abamugaanako okuyimba nga balaba tamanyi walikaga yennyini yayogera n'agamba nti abitekisi yamuyambako n'amugamba naye gwose ssente zange oyimba biki so nga yeomu ku bataata bakwano bange abasinga okutegeka wano e uganda naye mu budde obwo yayitamu nalabamu talenti eyinza kuleeta baki bantu kitegeeza buli muntu alina gy'avudde naye mu budde obwo ekyo oba kyoli lwakuba nti ate bwe mukivaamu omuntu eyakugamba amazima omulaba ng'omuki ng'omulabewo stesha yali ayimba stesha waba yeyali ayimba wabeerawo ababakinga ku stage omuntu asobola okuba nga akubakinga naye ng'ate akulinako ennugu nze nange sisobola kuyimba nga bwonzimbiza amatama nga nze ennyimba aho osooka n'onviira ne bwe guba muzannyo onneesonyiwamu nti omuntu yenna buli lwabeera siniya gwe omuntu okikakatako okwegula kwoyo kuba tolina kye waabadde njagala kiro kimu tukitereeze bulungi tewaate bwe ogenda okuzannya mwa romantiki waliwo yiga ne lubowa oba nampijja nampijja bw'agamba omwana nti sooka oveewo bw'onaatereeza ojja kudda oba sooka oveewo tuzannye oba takugobye nti tomanyi kuzannya oba kweyo levo gye bali mukukolako mu obudde nga tonnagikolaki tonnagituuka so si kutereka kintu ku mutima nti gundi oyo yangoba gundi oyo yanvuma oyinza okyogerera mu budde obukyamu nga naye oyo gwoyogerako alina abawagizi be ontegedde oba alina be yayambako ate eyandize muso n'anyiiga buki kikyengezako kubagambatulina okuyiga okwesonyiwa ebimu nokkiriza nti mu mbeera zanira we yagaana okuntunulizaamu kamera nali sirina kye ŋŋamba nsi nga ye takindabamu naye bwe yakindabamu n'agikola ki ndizanira olwali lwo n'omuntu gwotasobola kulikoodinga naye ng'ate singa bukya n'obaako kyolaba nga yakikoze ogamba bujo naki naakisobola tekitegeeza nti olwokuba temulikoodinze nti mulabewo wabula gwe mu budde oba tonnamulabako nsonga lwaki omukola ki nina bangi abankubira essimu tukole naye nga ndaba sitayiro yaabwe si yange nga ndabira ddala wetunakola ffenna biyinza obutanyuma ng'ate nina ne bennoonya obunoonya naye nga naalongooliwa okitegeera so tinjagala abantu bonna abatulaba tukifunemu ekyokuyiga nti buli muntu aba n'obudde bw'alina okujoogebwa ne bw'alina okujoogako
Kati obudde weli no kujogako oyinzo gaba ku masanyalaze obato gabako. Kisinzira. Towa wa amuna wote bakuwa amuna alongo. Kati kati ato muntu budo omwogerako ngo ina masanyalaze obo muwaddemu. Obo muwaddemu. Kati wote yagala kumuwaamu. Hato munyegera ddala. Osikalo likunna kuyonti bambi mujje mukole chi. Okola style ya Nero akujjaka amasanyalaze awaga tutti. Ah, checho. Sitoja mayanja. Abantu gabajjako nga nebeto na tetugabaddiza. Masanyalaze ogatwalira ddala. Sitoja mayanja. Wati abantu bamuli bubi ku mwana atenze nga ndaba. Omwana musanyufu. Kati omwana oyo. Mama yabadde amaze banga taliwo. Tetumanyi mwana oyo bikibi abadde ayitamu. Nga nyina takola chi. Taliyo. Kwe shoka mwana huyo muwala. Ayinza okuba kubiri kuliko chimu. Aiza nga byalabye nyina yati debuti. Kwa simanyi nga yamusanza imide na ye mukwano gwe muganda wote tumanyi. Fitula baka video. Waliwo omuntu asanyuka na asanyalala. Na atunula nga taka kasoba kyala bakyalaba. Nenga kyalabye. Kati olw'okuba nti Uganda eno yajjula bukyayi. Abantu eva zanilo batunonya konsobe. Zanilo osobola okukola birthday no gipostinga netatambula. No munata jinyumyako. Nayo muntu bwakera nakuvuma. Omunagamba ha nalongo gundi ya mvumye. Ne kaduke misinde. Oshitegera. Ti abantu eva batwagalako kitulumya. Naye olwo sina abantu balaba oyogedde ko bya birthday nenzijukira wano ono gye mwagenda okwanjula. Yani ono wabukedde. Eyakola birthday nge erango omwana yesamula sitayire eno oyo mukazi Teddy Biki. Oyo wati. Nizo kwa ye mbera ye mweno. Kati. Ye Teddy Biki oyo. Sikya mujukira za watatona nye chibakoze mugwanga muno mbera bila. Gwe yogera nze nja mujukira. Ntu alo mukisa kutegeza nti fera tuli bazadde. Ono mwana sife tumukuzizza. Gwa inzo kubanga olaba nti omwana yesa mudde nyina yakoze ekikolwa ekibi omuzadde nga yeyesi ba ku mwana. Omwana inzo kuba naye ino busungu bwe kumama okusoka omuleka weli ebaga nga tiyamugamba nti ajja kulwayo bwatyo. Ayinza okuba banne bamumenye nyina watakoze eki? Watabadde nga musanze yana ayina ennaku ye kumuki? Kumutima. Obanga yasanyuse nnyo nga bwatyo bwakola ki? Yensanyuka. Bannange muleke kujja ku bukyayi ku bantu bakulu mu bukize ne kuba ki? Kasita gwe abo bakusanyukira wasita kya mukole ki? Muleke. Ye yamwezaalira tasula wuwo takusabye buyambi n'ebbanga lyamaze nga taliiwo tokyalidde ku mwana we. Nti engeri gyakwetaaga ennyo ne watabaddewo ogenzeyo n'omuyambako kuba ki? Kubaana be kati mikwano n'olw'ensonga ezo mutuuzeeko obubina bwammwe wansi. Mususse nnyo okuyingira mu bulamu bw'abantu munda. Bano eno buli maka galina ebitateredde zanero. Abantu balina bubeezi mukisa nti bensi tebakola ki? Tebamanyi. Naye abantu balina ebizibu okuva ku baana baabwe, okuva ku basajja baabwe, ku ŋŋanda zaabwe. Abantu balina ebizibu bingi nga eva baagala babeegattako. Mu bizibu byabwe. Baagala nabo okufuna omulala gwe bakikola ki? Gwe bakiyungamu naye nga sitesa mumuleke. Bwato mwagala mugobe mu nju yo. Period tugende ku kirala. Naye ensanyuka entuufu yandibadde etya? Buli muntu alina bw'asanyuka. Twatwagala tumanye ensanyuka entuufu. Waliwo omuntu nga bw'asanyuka akaaba. Lwaki nkubuuzizza? Waliwo embaga eyakolebwa eyali ey'amaanyi ey'omusajja eyafa nga bamuvuubika keeki. Ojijukireyo embaga? Ndende tujja ku Bruno Betty bagambye erinnya tulereke naye nze munnaaye kesiriikiriddeawo mbadde nkola research. Tujja ku Bruno Betty nga tugamba naye baafidde nga gwe bagikoledde tasanyuse. Ne tugamba n'ogwa kennyini n'otugamba eyo yensanyuka ye. Era oyo okimanyi wagenda ku mukolo gye byaggweranga si yensanyuka ye. Saakatambika tusobola okufunayo ensanyuka eri universal. Tugambe nti these are the standards ezimiitinga ensanyuka. Oba tuba tukisusiza buli omu asigale n'ensanyuka ye. Zanira abantu tulina obuzibu. Ti abantu tetwemanyi personally. Twerengera buki? Bwerengezi. Kati sometimes tusalawo okusinziirako kye tulengedde. Naye ku muntu gwe tutakola ki? Gwe tutamanyi. Gwe mwana wo bw'aba akusanyukira mu nsanyukira gy'oyagala. Weesiimye akusanyukira bulungi ono ono yamusanyukidde bubi. Sigaza owuwo akusanyukira obuki? Kuba ye ono asanyuka obubi ye wuwe. Oba ntegerekese bulungi mwe mumuveeko. Gwe promoting eyiyo ennungi enseka eya mwana wa muno gikole ki? Gireke. Tulina n'abaana nga omutunuulira bw'oti n'ogamba laba nnondo nga takyamukirwako. Tulina abaana nga tebakyamukirwako.
nga ne muba n'omulaba nga ne bwoba waleese kintu agamba thank you mami I love you mami naye nga lwojja musanga munaakya kyankya kyokka ti waliwo gwe waakagoye n'asanyuka n'abuukabuuka bane mami ampadde akagoye bannaye nga bonna obawadde nene olaba nga ate ye asanyusa eki buli mwana alina obutonde buli omu alina ensanyuka ye yes so teriyo nsanyuka eri univasu kale teri nsanyuka eri univaso naye owa nekula namayampa akawoowo maanyi nga tonnakawanda oyagala abantu bagambe embeera mukuwunyiriza ntozekola sho batinkyuka bwerire newunyako nempya nga mpunya bulungi muntu gende mumaaso yajja agubaguba nako kamyufu oba wa people power nekawunya bulungi werwogerera ng'omuntu yabbiddwa dda tonnabiwulira shiba mbu yabba omusajja w'abendi era naalongo ontunuulira nkaliriza nyinza okubeera awo nga nabbiddwa dda ayeseedeejuba so omusajja agenda n'ayenda najera kugamba bebi tofaayo wabadde banzibye naye nunuddwa soka otunyonyole ku bintu bya shiba bino shiba basanzire kukyogamba nti yabbye omusajja ay ebintu byavuddeyo bungereza mu diaspora bamukubye embaga nga waliwo omusajja gwe bayita jeff nga agamba mwanyina omuwala w'omukyala ebifaananyi nebivaayo awo omusajja ono oba promota naye mbu shiba yamubba era lwe lubuto olwo olwagamba neyanze mu konsati neyanze lwe yalaga ensi yonna olwerwo mbu oba mbu yazadde kwegamba sinnabitegeera bulungi naye kati gwe embeera ya shiba eno tugikole tutya ankwanguize shiba yabagamba tayagala kufumbirwa ne bwanatuka nga ayagala mwana ajazaala omuki omwana era bwe yatuuse nga ayagala omwana n'azaala omuki omwana ekyokubiri tewali musajja gwe babba wabula omuntu asinziraku gwe gwabadde naye potensio zo ziri ki omukulu akulanyiza kyenkana ki omuzize emabega kyenkana ki abantu bonna ne bwoba okola bizinesi tukolera kufunamu kati omuntu abeera naawe agenda okulaba nti ebbanga lyamaze naawe gyakomye okuba nga tolina kyomwongeddeko ontegedde bulungi n'agamba kambeeko omulala osanga wagende wanaaba nkubeera kasimu nga mbudaabuda kijja kuba kyempuliza buki bulungi abasajja abasinga abafumba abasinga bendera nsonga abakazi batuwasa tukesera nga tukyefaako zanero nga gweolya mmereyo nakwebaka kasawa zaala abaana kasagwowa empeta gwe enamba emu kati ono oba alidde oba akoza atya yakola ki abasajja bangi bali mumaka gabwe nga balinga abali mu baneibas kati ekyokubiri ensonga endala bwotunoyo omwami bali bulaaya ebulaaya embwa yabbeeyo singa omusajja obadde okimanyi ekyo kati omusajja bwalwa nnyo ebulaaya eyo neyeebalabalamu ngaembwa emusinga ekitiibwa ngaeri ku nnamba emu simanyi mmeka n'agamba nedda nnina okunoonyayo nange ate nga nze ennamba emu ewalala tibbaawe bw'aba ali bungereza n'ayenda uganda abaakuyambye kubeera asobola okwenda awo olw'okuba nti eri amateeka mangi gabakugira n'ebintu ebirala bingi ebibalemesa okuba ng'abasajja weekanga nti abeerawo nga omulaba ng'asanyuse naye nga tasanyukangako bukyabeerawo nga yasanyukako myezi mitono nga buli kyeyandyagadde okukola ng'omusajja ng'ajjukiramu nti embwa yeyekitiibwa muli neggwanga naye ebifaananyi bitulaga n'okkakkana wekka abantu bano babadde basanyufu mbaono yasindika akatambi n'agamba ono I want to be part of your family omanyi ki oba ono shiba gwe basooka okukwana olw'okuba tayagala kuzaala ng'ono yasooka kukwana shiba kubanga olugendo lwa shiba mwe mutemwamanya ddi lwanaazaala ate ngo nayinza okubayamu oba obudde ayagala kusetolingana ki na famire ekyokubiri how sure are you tyoyo omusajja gwe mwalabye kitegeeza nti shiba gwayagala yeyinanyiri buto how sure are you nti odi yeeyo ya shiba n'oyo omukazi wano bwakola ai zoogesa sanero nga taliiwo okitegeera muleme kumufiirako nnyo bwanaaba asiimye bategeezani gwe yazaalamu omwana ate nga nze wamma shiba nkukubiriza bw'oba nga oyagala emirembe gwe beera mu kamera omusajja wo mugyemu abantu abalina abasajja mu kamera mbawanye ekitiibwa basaana nakuziika kololo ani atanalya mmere aba neddata atandikira ku nnusu ebi tebigula mmere asaako waabitaano n'akufuma ekivumo
nechikulumi ya mtuwe na kwezi. Zomana ya commentinga kufidu yangi na ngamba na alongo. Mm. Pena vyo yoge dembi ya gade na yaba ampi tu ina meeting. Meeting yaba ampi. Obute mwe ya kwa sanga shtaipi ingako. Nangi unajisomane nkuletera huyo. Nideto webitano. Teya guwakonga ajikomentinga. Katichite geza achinti wajio kuleta bao mbaulide. Mm. Omudawe kwa nidata we webi. Wabita. Amukufu mide comment ya makumi yaga. Mm. Nenjo kazi kulume. Kati omuntu enanga toina nyo chikupapia na goyagala kukakasa. Mm. Omusajia uwandi mulesi. Na ye wanotu inawo history. Mm. Baserebu. Bazeba nyakula abasajia na ye. Nibata beranabu. Beranabu. Anti abakazi banambe mu abamu tusaba nnyo abamu tuli balogomu. Mm. Buli mukazi alina kyanywerera kwa luwo musabye nnyo n'omuloge nnyo. Kati ngoja kutwala bawo omuntu akuunyira nga ekyennyanja. Otuka ekiseera nga olina kwekyawo okunyuleko wiva odduka omusulewo. Mm. Ngoina mweyambula nga kiwaani su odduka ogambe sifa kibabu. Naye nze bwe ntulamu eyo ensonga nnafuza neero. Teri musajja alina magezi gwe bagamba nti baamubbye. Wabula omusajja abeerawo n'anyigirizibwa n'akoowa n'anoonya gw'alowooza nti alina ekyasinga ku gw'abadde naye. Mm. Oba amusinga bigambo, oba kumukwata bulungi. Okitegeera. Kyonna ye kyaba alabye nga kyayagala ku mulala kyagenda. Kunoonyeza kyasinga ku ki? Kyasinga ku ki Nalongo malayo oba genda kuwuma. Anti ddala omukisa okutegeeza. Nti obulungi bw'abasajja bwe banoonya. Tebuli ku feesi na kabina, buli musajja alina amagezi. Tebuli ku ID. Bangi abaziina nga baziina bimansulo, bangi abalina feesi ennungi nga be bakola buli wamu. Mm. Nga si baka abantu. Naye omusajja abayono, bambi kakazi ke kano. Naye omusajja asobola okutunuulira obwongo bw'omukazi. Ate gwe ani agambye nti mbi. Era oli asobola okugamba, I want to be part of it. No. Ekyo mwagadde kiteeka ku shibbo olw'okuba yakakola so nejjula. Kati mwawulira bubi kati ennugu ebaluma. Ajjuza atya? Kubuuza biri ku social media. Anti aba baabitaddeko balina nnugu. Ye yakava mu sheya yanaamiriza eggwanga yakawala ne kalyoka kanyuma. Banne yakawala kanyumira olubuto akonyabula. Kusho. Oh. O pasta we yagamba shirukuti like mermaid. Nekata komao. Mm. Kati sawa zino kali kenze kuzaira Canada. Mm. Fenna tubiyagala busobozi bwe butulemesa. Kayatawa abakazi tebakola mufojo kukiriza anti mukazi munnaki musinze. Awala na muchi. Eko li shibaholiki. Muwala ne. Sidi shibaholiki. Mm. Na yoyo muwala abonye nyono abonye bonye nyono obulamu obwenge nse mulaba. Mm. Tewali nsonga lwaki lwatandise osanyukako. Gwe oyagala okujjayo erinnya lye epanvu oli musinikire. N'okuvuma ovuma. Muleke kubanga naye. Nze nno nange ndi timu shibaholiki lwaki. Aya abamuvuma tabamanyi. Baali bagamba mbu avuga side C. Mbu side C kuba abasajja be ba side B. Mbu kirabika side C mbu kiki. Era ne ku concert ba side C bajja bangi. Bagenda okutukawo ng'omwana ddala ebintu yabikola. Ali lubuto oba baggwamu amaanyi oba tebaggwamu simanyi. Naye nze ne ngamba olaba omuntu nga ensi yonna abadde bamugamba feminisiti biki biki biki. Yasazeewo n'afuna olubuto. Oba yabba oba teyabba. Twebaza Katonda eyamuyamba okusalawo ekituufu. Bwabanga neyeyambula abaali bamwesibako. Bwabanga shiba yabba omusajja nanyini musajja wa ddembe omutwala mu kkooti kuba bye Bulaaya by'amateeka. Omusajja bamusiba. Mbuki. Bw'aba tayawukanye na mukazi omulala n'awasa omulala e Bulaaya bakusiba. Okuwasa kwawukana n'ofunyisa olubuto. Okitegedde kyentegeeza? Mm. Nti era mukyala we asobola osinziira ku ekyo n'akuwaabira. Ne mufuna divorce. Tebakusiba mwawukana bwawukanye. Kisinziira kiki abakuwaabidde kuba naye asobola okunyiga n'akuwaayiriza. Ate Bulaaya omukazi bw'aba ayogera gw'osooka n'osirika. Waddembe okuwaayiriza n'otannyonnyolako. Zenyina abantu b'e Bulaaya abankubira ne babiŋŋamba abasajja. Nga beetamwatamwa dda nga singa alina we yeyambulira omukazi oyo ng'asobola omukanyugira mu mawu ng'akayinja. Kati kiki kyenjagala okutegeeza nti saagala tutambulire ku mbuzanero. Ffe twagaanye okutambula ne facts. Katulinde anaavaayo ne yeetunuzaamu kamera nti yenze mukaagundi siba gwe yayagalidde omuki? Omusajja. So si zino audio zetutamanyi oba zo za AI, zetutamanyi oba abamu ku bamwana be baazikoze. Mbwe emperekeze zaagambwa zo zimanyi ekituufu. Mbwe omusajja ono ye si mwenzi, baba mubbe. Kati n'olw'ensonga ezo teri musajja tali mwenzi nga ani yamukwana, si bayi yamukwana. Yesi bakikozesa kumukkakkanya
Naye mu muwa obudde nga bwe yasiima n'abalaga olubuto ekkololo. Naye alumukola bw'anaasiima ajja kutegeka show ekya taata w'abaana concert era mujje mumuwagire mulabe taata w'omwana concert. Mubeere bakkakkamu. Kasago gwe wazaalamu omumanyi. Yali tewabba mubbe. Kati ne siba muleke. Kati bw'anaakeera ku makya gagoyogera si y'oyo. Banaagamba kyensi. Nga bali ebigambo byabwe. Kati sagala nnyo mweyiweyo mwenna ng'abagamba nti mumumanyi nnyo okwesinga gye bwe yeekola ki. Andi kati olaba tufunamu okutya. Singa yavuddeyo n'agamba nti nze nazadde mu gundi. Naye abantu batuwogerera nnyo mu mawulire wano zanera omuntu akulaba ngo byanyo nnalongo n'agamba balina enkolagana ey'enjawulo. Nze nabasanga ne wano. Mbalaba nnyo. Zanera nnalongo nze mbalaba nnyo. Bayinza oba balinayo enkolagana ey'enjawulo. Omuntu zanera asobola okuwaatako ekigambo ate n'akiyimirirako. Nagamba nze mbamanyi era mbalaba nabasanga ne wano bwe wati ne bwe wati. Tebatula mu kagadenzi ne ka center table. Enkolagana ya njawulo. Ntwala omukisa okutegeeza nti bwabanga omukazi anneeyogerera nga yasobodde otulaga olubuto lwe twawuliranga mu mbu. Neyamuzaalamu mujja kumutegeera bw'anaaba asiimye mumumanyi. Oli asobola okuddawo n'agamba Nnaalongo mu bintu by'abasereebu bino buli bwe boogeddeko basooka kwegaanira ne baba bakambwe nnyo eri abantu. Nkusomeremukko. Waliwo wano omukyala eyayimba Yesu beera nange. Bamutwala bamutwala Nnaalongo akoze ati twadda kukulaba mbaga ng'ekuumibwa bwembule. Ne biyita awo. Tuba tuli awo nga zisitudde mu Indonesia. Wuuyo entebe wuuyo. Era obutamine buve ebweru eyo. Ate abadweru baleetika ebintu baba baleese. Ebyo tewabimanya. Kakati zanera wabimanya ne bwe tuteekooya nnyo. Kakati zenda kuyitiramu nga tonnaba kwekooya. Tuba tuli awo awo ye yali mulala kyabwe. Ono owa gundi. Kubanga bankuza erererere. Omuvubuka ng'avuddeyo ng'era tumuba bubi nnyo. Tumusindikira ebikompola ave kaana kato. Amabye ge nasembyeyo okufuna ndowooza omuvubuka yali mutuufu. Kati Nnaalongo tetutotiddeemu konti. Abantu bano betugambye bawumuze ogambye baki bawumuze erinnyo lyabwe tuswale nyinza ndya nnyo okuswala kwonna omanyi lwaki sijja kuswala tizisisula mu nju ya Shiba ne bwe yali afuna olubuto teyankubira simu ne Shiba tetwakolako likalenda ya lubuto lwe tenge gye ndi munne nnyo wabula nze njogera okusinga ku bantu betuyitamu tizanira abantu bawaayiriza bannaabwe ebigambo ate ensi n'ebibaayi nga kuba gwe boogerako bamumanyi ate ye nga amwogerako tamukola ki tamumanyi baagambanga nti omuwala oyo musiyazi mpuliriza bulungi ne bamwogerako byonna bye bakola ki yeboogera ye bwe yatuusizza ng'ayagala kuzaala kati ekyo bagenda kuddamu kugamba kyensi era yabaswaza ku lubuto kukonsati neeyanzi kenzi oyo omulaba yajja wano n'akubalaga abaaliwo ebiseera ebyo n'abazitowako ne bagamba tulina okumuyiiza ne bagamba omulenzi oyo musiyazi. Baabitandika. Mulaba obupale obwayambala obukwata wansi. Busitamina. Buva Bulaaya eyo bwambalwa kibiina kyaba ki? Kenza alwanye n'ekigambo ekyo. Okukyeggyako. Akoze ekipuluvinga abantu nti nze seegatta bwegasi wabula nti ebula mazina. Era ng'abantu basigala bakyakimukola ki? Bakyakimuyita lwaki? Nti abantu bali biased. Kye kikoze mu Luganda. Bakuusa. Kye mbanya otegeeza ate si kyekyo. Abantu balina emitima gy'effubitis emibi. Effubitis mu Luganda kye ki? Balina obuggya. Bagiyita envy. They are envious. Kadde mu. Kyonzuta. Kadde mu Nnaalongo. Waliwo eyanfuwaayo luli ssebo. Yanfuwaayo kaaka ssente awo mu nkuyigiriza Oluzungu ennaku zino okubira ddala. Kati people are jealous are envious. K'oba onkolerako ka Nnaalongo. Bayinza okunjokyayo. Kati nga nvudde kwabo ba people bo simanyi envious. Njagala bategeeza ba envious bo. Nti omuntu kanona kye yagamba okumubeerera ng'ajja kukiba. Ne bw'ovaayo n'ogamba nti akola kino, tayina kino, nga waakubeera kyayina kuba. Munnange era amalusu gakuggwa mu kamwa n'otobya babaddewo era ng'ono kyali alina kikola ki. Nnaalongo ayinza okuvuma ennaku zino. Oli omuzinisa amannyo, atotandise tugamba tutobya abantu. Nze sivumye naye omuntu bw'aba ng'ayogera nnyo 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 nnyo. Kyangunya amalusu osamukira abaliwo. Kansirike kati gwe yogera. Ndala ng'ayogera ayomba.
Nde nawe abayomba nga ayogera bingi bingi nga amanya ebintu by'omutima omubingo byogera ku muntu kyangu nnyo okusamuliza amalusu abakoliraanye naye era baagasamuliza Kenzo n'asigala nga w'amaanyi ne leero waale yadde nze tetukolagana tekiŋŋana kwogera ku ekyo kyakolaki kyali kyali kati nkulaga ki ti omuntu yenna owaakabi olina okubaayo n'obuyembeyembe obukukokolimirako ti oyo musiyazi shiba kino kati yabbye omusajja eva bakwagalako opposite side olina okuba ng'olina ekibi ky'okola kubanga balwanyisa effort gy'otadde mu ggwe okubeera shiba owaakabi abantu balonana birungi byetulina zanero omuntu atulayinga besti ye okubeera ng'alemesa success yo ggwe ennungi mu bulamu bwo nga gy'alwanisa okulaga abantu nti mumulaba ng'omulungi naye muki mubi kitegedde kati muve ku shiba azaalina bulungi mumwesonyiwe osanga a potential man ng'omusajja ali potential husband akadiyo kashiba akali mu kutambula ku mitimbagano katuwe ekyokuyiga naddala nga ffe abakyala mukyala njagala okugamba nti abasajja boolaba ku street bulenzi si basajja bw'osanga a potential man ng'omusajja ali potential husband sinachi that man omusajja oyo musinachi ngwe omutwale kokategedde mama jona kaga try to explain to me because I want to know about more then I discuss Mama Jona agamba wosanga potential man oba husband material nga bigaye watugamba bigaye ye concert yadi 7 December njagala nkutwala olabe ku husband material njakera kugenda saba Saalongo nga bukyali aleme kwekwasa Saalongo njakusaba onzikirize ngendeko ne Naalongo mu husband material ngineke jika yenda kutwala ng'olinga atalina akakuvunaanyizibwako ale no banga agamba mbwembera naawe nseka nnyo nange wemba naawe wuka wenseka ebisigadde mba siriya so atulwanirira ggwanga sanyukako musanyu sina Naalongo ewasigadde tubamukulwanirira ggwanga naye mama Jona ye agamba wosanga omusajja ng'alina potential sinaki that wanu sinaki means what munyakule mubbe ekyo kiki kye nnaggambye ndi nze ndi wano ndabira ddala essaawa yonna buli wendunula ndaba abaagala okunziba Naalongo gwe tobalaba nga tutambuddeko kakati nere olaba bwe tubale lujja abantu basobola okwegomba okubeerako naawe era omuntu tosobola kumuggyako ddembe lya kwegomba zanero bw'aba ayagala waliwo omuntu gwempitako nendaddala ng'onaayagala kunziba tosinakiyawo zanero alina eddembe lye ng'omusajja mu mutima okugamba nti nawasa oba njagala kuwasa oba onoka nneebakeko naye oba simwagadde omusajja omutuufu yeetegeerera nero yeesalirawo tekitegeeza mbuno buli ekitoko tazibeera nva n'amazzi ameerere gasobola okwesera nti tekitegeeza nti omuntu bwe yeegomba omusajja nti aba amukoze eki aba amusinaakinze bangi ababaze okuzaala mu basajja abaakabi ng'olwaira abonaabona n'abaana be nga nti gwewayitwa ng'owaakabi yatuuka okufa nga banka emubanja nga ne bwaliosuubira nti mwana waagenda bisikira banka yabitwala okitegeera n'owunzika nga wazaala mu mugagga naye ng'olwaliro ye mwavu atalina ky'alina ate ng'omwana ye omukola ki omulina ng'ebintu bikyuseemu bikubyessama kikye ŋŋamba abaana abawala zaala mu muntu gw'owulira nti yakusanyusaako eddakiika ne begabaameka abiri omuntu nga yasanyusako ku mutima gw'omukyala ne bw'omuzaalamu omwana buli lw'omulabako oba olaba omusajja yakusanyusa eddakiika ameka era omukazi abeera ayagala nnyo omwana oyo agamba taata w'omwana oyo yansanyusaako bambi ajjukira kiri kiwamukola ki nti abantu bangi ababadde abagagga nga wali tebalina yadde ebya bangi abaali beevuga nga batambuza bigere kubanga mukama ffenna situmanyi bino abaawo ddi ate okanyumiza nenzijukira ku show ya lutalo rema nenge jayimaga tatama storage nina bira ddala essanyu mujjukira mukosekendi zezo
Kye bintu bibaawo ne bibaawo. Mumaze ko ne mirembe. Tata ma storage. Ningamba eh. So. Sanyo sebo libelera woddala. Ati ne kyala kabe ko chemba gamba sibo yo mumulaba. I know busobozo obulabira omwana we damelia namba la gamba nti ne nyumba ja ine Canada yajikola ki? Ne nyumba ya. Yajigula ndi sibe nyumba ja ali mu Canada. Mm. Ndi yajigula yiye. Esiba akubye ndongo toyinza kuba kuliketa ovo notagula nyumba Canada. Okitegeera. Okujjako nga bagitunda oba mmeka. Kati bafa abaavu tuzaala. Kati asobodde ogula ennyumba e Canada ntasobola biira gwazadde. Tekimwetagisana kumala kubba musajja yenna. Kwode yetegekedde buki. Aine bulijjo ayina abaganda be balabirira awatali baki? Babe. Lwaki olowooza nti owuwe gw'atasobola kulabirira? Naye munaye bintu bino. Kwani bw'abeere Canada n'agamba nti avudde mu kuyimba. Akafaananyi kano okendaba akashiba nono gaayi. Ndaba balina kali akayimba ntwesaana. Balina engeri gye batandise okufaanana nabo. Bwe bibanga ddala bituufu. Balina engeri gye bafaananyi. Shiba kewafunye olubuto n'ojja mu bamaama. I'm here to support you. Bona atuka ntukakasa ndi olusajja w'abaadi gw'oli naye tujja kulaba bwe tunaakwogerako naye nze nga tuli mu mbu sina kyenkuvunaana wamazaala mwana wo nkusabira Mukama akusumulule bulungi leka embwa ziboggole. Omukazi naye yayiga okuvuma. Eyo gy'obeera misanga eyo gy'oyigira ebivumo kuba n'abaze ku kkooti nabo babadde balina ebintu. Nze mba sivuma wabula nze nkugambe nti leka embwa ekole ki? Eboggole yasame. Si kivumo. Kati nno awo kale tuvuddewo. Mu mpozayo osoose n'ogamba teri musajja bbibwa. Teriiyo. And if Shiba snatched someone who's a guy, the guy was also willing to be snatched. Ye kenyini aba alabye nga kyasaana okuba. Olabazanira abakazi bangi ng'otambula awo. Agabana egaayi oyo n'ampaamu. Nange mmuwaamu. Obalaba. Nabangamba. Nene akera nokera ku machano gamba ne bona ayagala nkuwemu. Sijja kuwamu. Omusajja omutufu asalawo. Ekyo kye nakwagala ko ndi onsoma mangu. Kitegeera. Era odaba emba ntambula bweti ngamba sigawa ku masanyalazi. Sijja kati gwaina bawo naye nga gwaina omusiba kugulu Bambi abakazi tebamutwala. Oli mu kifo kikyamu mu buddu obutuufu. Kubanga osobola mukubasa wabiri munnya. Okitegeera. Lwaki obeera n'omuntu w'okugamba gwe banaatwala ku myaka ana nga takyalina akukwana. Leka atali wuwagende kati. Tunaatera olaba abasajja abaliko akapande not for sale. Leka atalina kuba wuwo. Agende kati nga nawe okyalinayo chansi. Okukwanibwa abalala. So kusinga okwesiba kwatagenda kubeera akuleke ng'okaddiye nga yali akugula ente bbiri kati ogula katogo kikyamu. Nze siwamala simanyi omusajja gwe babba. Tumalirize ne kino. Haji kyoli Lukwago yebadde ki? Yakomyewo. Ng'omugolo ono ow'omukisiibo gwe baakuba kiisi lubalala neleeta ebizibu ate yeyalekeddwayo mbu kirigambibwa. We yatuuka eyo gye yali yabulira obe South Africa. Manyi abasajja abo beereegaleega nnyo. Ningamba Nalongo yatokomoka wano omugambo. Nakugamba ki? Tebijja kukola. It will hand in tears. Ningamba. Mbu ate kati yakomyewo okununula abakyala ba abasatu be yagamba nti baali baagala kumutta. Yakomyewo abanunule. Mu bufumbo bibaamu. Musajja basobola omuloga ennyo n'awuguka. N'agwa ne ku musambwa n'aguyita omuntu. Ne bwe badda mu mbeera ze ez'obuntu ategeera ky'ateekeddwa okukola ki? Okukola. Kwoyo omusajja yali musajja mukozi. Okitegeera. Ky'alina okuba alina we yaseera fenawe tutakola ki? Akyasobola okuwatereza era n'asitandinga buki. Era nzibe nali mugamba nnali simuvuma. Ne waliwo ebigambo ebitalina kwogerwa musajja mu maki? Mu mawulire nga tekikwawula ku bakazi. Ate era bw'obanga weewaanira ku bakazi b'oleseewo nga bo bazaddemu n'abaana. Waliwo ekika ky'omukazi kyotayinza kuyimya n'ogamba nti kennafunye ono ono afuniddwa ensi yonna nga yona eri mu bizibu. Naye so omukazi gwe yali afunye yali mukazi maanyi anti yali serefu bagiyita ki full package. Kati lwaki yamuleseewo kati yafuuse empute package kye kyamulesezaawo. Full package yaleseeyo yaki? Ntwala omukisa okutegeeza abasajja yamu n'akitegeera. Teri kimala mukazi mu nsi. Ali omukazi gw'otunuulira. Buli lw'omuwa ekintu enkya aba alina kirala kyakola ki? Wabula omukazi akwagala talina kimutamumatiza. Ne bw'oba ng'omuwa kikomando nga ye omutima gwo gwanzanire gw'ayagala akirya musanyufu bbaawe kyakola ki? Kyasobola. Naye gye munaakoma okwekaniikiriranga ku bantu mukyafuna ebizibu ebikola ki?
ebiwerako omukazi alemye ba top batano nga tabo nabaleka bali kutaka naba mbafudde nga gogamba gwasanze ngo edo likutaka kyogenda kumuwangula ndo nzo tunulira omukazi nogamba byonna nonya mbakazi ono katonda abimuwogu oliba liiso alirina weguba mubiri banalongo munana webafinga kwegambanga buli kimu kize mufulu package kitegeeza webanzuju nalongo malayo kamera giteke munalongo yamanyiokutegeeza nti si buli muntu tebamuwasa olaba ali fulu package nga wamusanze alinga kitengejja ku mazzi kitegeeza yaliba ne package ye kyova olaba naawe omusanze mu myaka ataano n'omukunyula kiisi ng'olowooza ofunye kyamagero abalala bagirabanga geyeena kyova olaba abasajja bagamba omukazi yanziba yanziza ku zero buli lwolaga omukazi nti osobola kubeera musajja wa mantaala ye nga kukolako ng'amateeka g'ekikazi bwe gakola ki galagira gatya nteeka g'ekikazi buli kyosobola okujja ku musajja kitwale kubanga ffe tuli selfish twagala nnyo nga ffe tusanyuka twagala nnyo nga ffe tufunamu outing genda mu outing kasente kampeereza emmotoka gireeti okitegeera nti bw'oteebereramu omukazi asobola okufuba speed buli mwana subalu n'ebyewamwe n'obikola ki n'obitunda kati abasajja mulina kwebereramu nti oyo gw'olabye akusudde eddalu gw'osanzemu ebintu mukaaga weebuuze bano abaasooka obbiraba baamulekerawo ki alina omuze behind birungi bino oba okitegeera nti ebyolabye nga byoyagala waliwo n'ekintu ekiri uniform abasajja abasinga kye baagala abasajja baagala nnyo omukazi eyakima amazzi abasinga obungi bempulira boogera waliwo omusajja agamba nalongo njagala omukazi nga bwemba ngenza okunaaba ngamba naaba nanfukirirako bw'ati nga kashawa kali stand by amazzi ennaku zino mpulira agali manufactured locally n'agamba tinjagala omukyala nga bwemba ngenza okunaaba bwe ngamba nti kansumule ka tapu nga kayiika mba naaba naye atera nanjirayiraawo ate bwe nkoowaawo ne ngenda wali kabumba twala omukisa okutegeeza nti ebyo by'osanze ng'omukazi yenna abirina nga talina bbaawe alina omuze omunene ogumulemezaawo w'omusanze n'ebirungi byakola ki nga guno omuze munene okusinga ebirungi byakola ki byalina bwe kitaba kisitaani nga eiza mukolimire bw'ataba mukolimire nga mutugumbuzi waliwo omukazi gweyagala zanero ne YouTube channel yo ne bagibba nalongo ng'emmotoka eyo mpya n'otukawo nga teyaka ng'ekisiraani kizikiza n'emmotoka etambula abantu balina ekisiraani ebisiraani biriko n'amajimbi bwe biti nga ne bwakusanga bakutenda nti eyo yazikubye nga lazima ozikuggwako ne bakusiba n'okusiba okitegeera nti ebintu abasinga bwe babigamba abantu babivunulamu nabuki nabukyayi naye abami mulekeraawo amaalo abamu toyo omukazi gw'oyagala okulaga nti omwagala nnyo ng'osanze tali vagini gwe kennyini weetuuze wekka ti naye ki ekyamutuukako bw'oneewa obudde ojja kuzuula ekyagobe eyakola ki eyasookawo oba ojja kuzuula nti bambi guli tegwali gusajja ono omukazi talekekawo kwewa buki naye mukyamuka omukazi omulabye ennaku ssatu ati nkuwoowa ennaku ttaano ati nze nkunuunira mu bantu ennaku musanvu ati nze nkulabidde abanzaala olaba gw'omaze naye emyaka abiri akulemye olwanagana nakumuyiga ate ono gw'olabye ennaku nnya nti ye mulungi okusinga gy'avudde gw'omanyi byakozeeyo tanaba kumanya gwe gy'omutwala naawe ne gy'avudde tomanyi byakozeeki byabaddeyo nandi batugamba tononoozanga byayita mudde ku supermani kyalina okukola omusajja owa ddala bw'amala okugyamu essasi adda mu bwunderstanding bwe n'agamba weebale kunyuma muntu gwe naye kati njagala kutegeera gwani awo amala okwewa obudde naye ate omaze n'okugyamu essasi ate oyiika endusu ng'atanalyako otandisa okumantaala ebintu bino woba tonalyako tukukkiriza okumantaala okkirizibwa kubanga oba weegula okulya ku kyotalabangako yes kaddeyo mubwandastandingabakazi bagenda gamba oyagala batusampolinga enaalongo bakuyiseemu eggaali lwaki oba wakkiriza bakusampolinga ekitegeeza oli wakulegako tojja kukaka muntu kukutwala nga wamuwadde kamulali bannange mu uganda mujjudde abasawo bakebeera bakebezi kyekikuli musaayi zanero kankubuulire omusajja yenna bw'asanga kyayagala ne waba mwenza aty ayimirirawo wiiki bwamweyo wiiki mwakakasiza oba kituufu akwongerayo endala oba akwesonyiwa kuba omuntu w'empisa embi teyeetaaga myezi egi omulabirawo gwe sooka omale okugyamu essasa wasooka kufuneka obwannannyini mweyo wiiki omukwano gukuluma olaba aboggola atya bw'abakuba essimu ayogera ki
wewe obudde kuba kyabadde kikuyaayaanya ensujju wagirabye. Ate ensujju sidduuka nti kati eno gy'olidde. Ogenda sanga enkyanga ataddemu ebikopo nedda mukwano. Eyo yeeyo. Eriwo. Tajuuka. Oyongera muko naalongo. Nedda mukwano. Kigenda kukuyamba buyambi. Kugamba nti gye wafunye gye wabadde okola ki? Oba ogambe nti naye owange kusinga kuzendidde. Eno yabaddemu akameketu. Ensujju yabaddemu emeketu. Kanzireyo nkakasa kye nakozeeki? Kye nalabye. Abasajja mweyo wiiki esooka abamukakasa oba byakola byayagala oba byalaba byebyo. Obanga omuntu alaba firimu n'ebuukako. Buli ssaawa oba buno oba episode. Aba akyayagala kakasa oba kyekyo. Kakati nno akyayagala kakasa ate mweyagala otuprovingira nti ono mu kukuumuuka. Yasinga ebintu byonna ebiri mu ki? Teri kintu kirungi kyanene nga tewali akirinako buvunaanyizibwa. Ne wano we tuli kodingira. Waliwo bannannyiniwo. Waliwo eyaŋŋamba bw'ogenda oggula engatto ogendera mu bigere obeera n'engatto era. Kitegeeza bw'oba oli ku sampling tebakugamba nti nno wazze oti I want the single. Olaba nti abasajja abasinga mulina ekizibu mulina ogwo omuzimu bwe gubatemba oyinza n'okuwaayo by'oyina. Naye omusajja yenna yenna kasamala okulyako. Ngaddo mu bwanda sikaala. Awo aba ategeera bulungi. Era awo aba akakasa sente zange nnyongereyo. Oba ono omukazi ampeeyo ku balansi okusinziira ku bwakaaye n'ezaalidde. Kati neewuunya nnyo omusajja ng'ensujju ogifunye. Ayi n'osigala ng'okyamantala anti ntunze enju, ati ntunze emmotoka mami okole wano, ati mami njagala ovuge emmotoka bw'eti. Emirimu gy'oba weetuma giba giraga ntegeerayo ntono. Kubanga oli byonna by'ayina wabifunye kati weepozisoninge bulungi nga yakwetaaga nga gw'olabirira mu ki? Mulabirire. So si kuwaayo ngeri yakwegula. Bannaye omukazi wange muyitirivu nnyo zanero tamunzibako. Omusanze kireereesa ali awo. Y'ensonga kinaawe wamukoze ki? Wamusanze. Lwaki olowooza nti waliwo amutwala nga omusanze talina amulina? Beera ku peesi yo. Naye abasajja mwagadde nnyo kakasa. Nze bebi oyagala bizinensi ki? Bebi tugende wamusenga awo akole ki? Ebyo byokola ku sipiidi ng'olwana kakasa mukazi oyo okubeerako. Gy'agenda okakasa nti olinamu akasente abikutwaleko olunsi naawe wakaaye anoonyezanero. Be bakabagagga b'osanga ng'ayinayo omulenzi atalina kyamuwa naye nga ye afisa obudde n'amunoonya amulabeko amuwekuza bbaawe z'amuwa. Kubanga gwe tewewa budde bukwagala walaga nnyo omukazi nti bw'otaba naye ofa. Kansooke mpulire kuwona omulenzi wa Boys Dormitory. Shiba yalimba. Mukirabye mu bulamu bwonna. Omusajja yeetaagisa kitole mwagiwulidde Shiba avewo n'abalimba mutawombera musajja takwatinabba mukaddayana ate njogera okubategeeza tebabba musajja omusajja yagenda gy'azuula emirembe so Shiba wemunyeza munyeze wantu wamwokka kugamba mbu I want to be happy I want to be an open person n'ogamba ne mujjawo musebo wagamba bawo njagala kumiitinga mujja wange. No meeting, I know mwagala. But like how we are, you were warm, you're open-minded, you're welcome. If you're going to be abakazi muyige. Towa mukwano goto mukiza sembelela musajja wo. Mukwano goto sembelela bawo. Shiba yatumi wo musajja na mgalita kumujia ange mulabeko. Na mleta mu Uganda. Omfeo kazi na mulaga na mfumbira ne mmeri. Kumbe tamanya fumbira mujia we. Omuntu agenda kuli pressing atali wala. Omuntu agenda kuba bawo tali wala. Alimu contact ya bawo. Omuntu agenda okubba bbaawo mukwano omanyi omulenzi ono kyalo omwo mwagalanye akola mu ttawuni mukozi wa mu ttawuni naye ssebo era naye avuddeyo n'agamba teri musajja bbibwa. Yes omusajja yesi azuula buzozi n'agamba nti eno babadde baboggolamu ate eno baweweeta mu kawompo kangira ndi wano baweweeta mu kawompo. Yes anyway yeye badde Lovers Republic Shiba Must Shine kati kuliko mu bitiibwa ebitokomo Shiba Must Shine. Kwanza ndi mukyala mufumbo nandibadde kinnuma naye ononya bukyala okuluma ne wakubula tonalabako omusajja nga baga nti y'ono byonna tuli mu byambo Shiba Must Shine Haji Must Shine Haji ng'olumanyi ba Haji bameka Haji ono eyenunudde yebyekooti kati byatuuse simuyinaako buzibu oyo yetumukkiriza Rashid Must Shine ebyo tujja bisaba ku mmande eyo tuddayo kumande nkyaliwo obadde olina gy'oyagala okugenda tekitegedde nti nokuva wano mbadde nva ku poliisi naye nze newonyaatwala Nalongo ku poliisi Nalongo yennyini poliisi gwe waliwo wayinza okutwala Nalongo tudde mu byaddala anti ba mu Uganda wano no god above the law mu Uganda wano Nalongo just people joking with another people's
Alongo mu Uganda alaika ya chigala. Saa chigala munange nze sina na munene gwenyano zanero. Just ndi muna Uganda nyinenda ga muntu. Tewali muntu akizwa kuntisa tisa kwa sigenda genda ko. Ogenda kusigambo cha Museveni tokirizwa kuntisa tisa. Yes, sija kizwa kuntisa tisa. Kwange dembe Museveni ndiye aleta nange nino dia yagalira munga nawe bolikola chi. Boli yagaliramu okumanya nino dia yagaliramu. Era mtuye kama kongu ba government yabasibwa. Era bosuko kole fujjo kuba nebona abagwani mu Museveni yenyine yego yagala go weleza mirembe giya kule tirejo. Muno mulaje agenda kwesera kuwabiri. Why? Kale naenze banga abantu nalongo bamise ku police mbontie. Bamugomonga atudde kutaka. Sawa yonafunene. Manyo sawa yonavayo. Yenga yingide yatya. Funenda gamu. Lovers Republic kwetuba deni nalongo kitone nampi jja mukomusajja. International. Ejo no kiruma abantu nalongo china gwe kiruma nalane kamongoloze yenze nalongo. Tamulanti muine ebitwa yemwambye wambye icha nalongo tebachiwamba. You have to produce chechi mu Luganda. Olino kuzala. Okitegedde. You have to push. Kanebe munega takakota. Eche chitibwa tebashyebwa. Ojja kumala kubazala madam. Geva mu kubanga sekanolya. Tirino ya wachi. Seyo baja kondalo za nalongo zisite kamu kamera wano. Mane gabe. Yako kamera tunyumye mu kondale zigenda maso wano. Zitegere bulungi. We out.